Kulamusi zako webale nyo genda maso no kutugo bedida. Amanya gange nze waswa Emmanuel. Nsinzida kumukutu ogwa waswa Emma YouTube channel. Neko Trust Media Uganda. Bipa Organic Access Building, Rubaga Road. Gabri jo, eja kuba ekuyambako musonga zobu janyabi. Nonyo msa wa mkugo mtendeke Dr. Biva wali kwa Access Building. Na mwana wali na mwana kuminasa tukaina across Uganda. Akole kwa wibiti bitambulinga wano wibiti haze. Namba simia Biva wibiti haku screen wansi. 0-5-5, bili nkaga. Abili munya, abili musambu. Kali, mtambuli dekeno mbitundu vye ntebe. Nisa nyuse okusi sinka na mchala Sophie. Nangu kusanga. Webali kutuwa niliza. Kale sebo. Ya kutuwa ndebio kudia nitu ya gala. Amina sebo. Okay. Mabali kusima. Wanulimu maka gani? Wanulimu maka gana mchala Hadra Khalif. Mchala Hadrak? Hadra Khalif. Hadra Khalif. Mm. Baba guanga chapu? Manubi. Baba Banubi, bebetaba Hadra Khalili. Mm. Iye, mchala Banubi, madi mamanyi denyo, mbitundu bie. Mm. Bie liwa, bombo. Mm. Mabili, okay. Mm. Kali, mununubi wabuze batia? Kumachala? Muzazu, nesulumeze tungu. Tegeyo. Tegeyo. Mm, tegeyo okay. Kefini. Oh. Okay. Oina kudamu semi. Semi. Mm. Mchala Hadra kwa imama u? Yes, sebo. Mwrabye? Mchala kufana. Kweli? Ya kufana na njasi maura kala na ya kufana na. Eee. Mwrabye kandala mama u. Mm. Anyway, abantu baba deyo, baludo kuli zako. Chene ngerali chinene njia chiba gamba. Mulinde mkatini. Katukatu nyewe bine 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 wakati. Hmm. Babi njewe batubuza about your life. Ebigena maso ula mbuli kuta chene dali? Ula mbu angetevu vadevu vimpozi pressure ensumbu wa. Pressure? Pressure ensumbu wa. Endivu vish. Eva kuchivutaka kana? I don't think so. Simanyi. Obani na ndoza kare stress kare zivira u. Nengeza koku relaxinga na ye. E, sigale linya? Sigale linya, bode kale imanyide. Ni wamanyi ila kupea depression ngeri wa guru? Ili wa guru. Mm. Ngezeza kontrainze kedagala, gibampa andikira. Mm. So faka tinakada ye mirundi yevili. Mm. Mbwegana ukuka, nenzile wa doktor wangu. Mm. Na ye, okay. Atusabe, Allah atusasile. Mm. Eke ndere. Amina. Mm. Eja kutelira. Mm. Ekisoka chabyo nechi dakwe tandikira. Mm. Bana ngensonga za Kkooti zili zitya. Abantu baga otubulire mu updates. Mm. Okubetwa sema okuliziganya what is happening. Mm. Eh. Kati Kkooti ya soka twagenda zali na kuza mwezi nga 3. Mm. Itugende wo mulamuzi ne batuyita. Na ene bamuyita. Ani? Mami vi mubangizi Benedict. Benedict, yes. Yes, uwe mbanyinga Bindeeba. Mm. Nete ya respondinga. Mm. Mkwati yentebe? Yentebe. Dujukuru na kuru. Mm. Aha. Te ya respondinga. Nete kwa mawe waka. Mm. Kati omla mzina gamba, yeye rajita respondinga ze tudemu. Mm-hmm. Netudemu nga 10. Guno. Yes, it was on Tuesday. Just of recent, yeah. Yes. Mm. Twali ne kanso wange ne tugenda yes kanso muhumuza ne tugenda era teyaddamu teyajja aha kakati tusaba tulangire ewala lando za maulire hey yes omkuru Kkooti bwe yamuyise mm yaganya okujja efunda bbiri efunda bbiri ngate akimanyi. Ukakasa kutete achimanyi Kkooti ya munuwa. Iii. Mbamu wabuwandiki. Mwabu tusiza wa. Chua gamba tebuso wa mutu ukako. Na deze manyi. Eee, mutu ukako. Hmm. Nibu njogira wanoe davi mutu ukako. Na yete ya respondinga. Era, nebadamu nebatuwa. Tugenda kudayo mu Kkooti. Mujune. Hmm. Yesevu. Katika mbuze. Hmm. Kkooti na provision ya gama antibane tutese muko. Nyo, cheba agala. Chiche chaga no kutesa dala. Taja. Tuwata andiki yeri jibiaso kera dala. Yes. Kuwanga bobo abie akasimu kwa mundu. Chirala. Yes. Zinesonga zili civil Kkooti ina dispute seze ya gana nyuzi malide wero. Kujake songe zili mu capital offense. Kutabiche. Munange tuwaba ita tukanye bulungi nyo. Hmm. Bagana. Mwambeni kiyagana, yes. Okulabika ko.
kubanga senga yatukubira ke simu awo senga we muganda we yes nabi mugamba ajangu baje batese nayo baba abati obane batesa batie wabo simanyi munange senga mukusoka rumya ngamba konti yeta pamanyi olufanyo yakubaga mbacha kizibu nyo kizibu nyo kizibu nyo era senga ndi mukaka ndi wendi ndi mugumu 100% kadrachi sebakolanga DNA neze kangule chimchimo obaye buliswa ga toyogera bitakola chi byotamanyi yes nayenze according to the information I have bei nachimanyo mwana uba achimanyi ekintu chiri chimuchoka bwe chiti chiri chimuchoka nebwa tankubira simu nebwa kubira kanso wange emesimu ya jimanyi akube simu agambe mnange njagala ensonga bweti nebweti nebweti that's all jangu tukanye tuandike buandike ntye mnange Sophie obuyambi bw'omwana ogenda kubujanga wano ze siri na kyemwagaza kirala mnange oba koti ya jiti angawe mugenda mulege ebicha bannange tewali byakulega oba Sophie bwe tunzo obukambwe Munange siri mukambwe ndoza mubiri gwe munene. Olabika bwatuke mu bwatu ba. Saja bwaje na siri kambwa na gamba ha. Atendi mtu mukakamu. Eba nebotambula. Nebotambula ku kyalo kuno nobuuza. Numirirwa. Yes. Era no bwana bumanyi nti bannange oyo mukazi bannange agenda tubuuza. Bakite mwasomi. Tusubira lwo nakayise wano nkabuziza. Kicho okole waka. Numirirwa nnyo. Yes. Mpulira ddala nga nnumirirwa. Saagalira ddala ddala. Kati abantu banda bango omukambwe munenge siri mukambwe. Have you ever tried to communicate with that gentleman? Banange takwata na simu. Eyo obaja atamanyi. Yes, nebwaba yange, nebwaba nga tajimanyi. In fact, bamukubira ne mukoti. Atakwata. Hey. Yes. Omulamuzi olwatu kanakola atya? Nagamba nedda nze mumpe nkube. Nebakube simu. Teyagikwata. Nengamba kalu wabata kute, ndo za mchilabi. Nizo gamba za kwa lachi, za limba. Nenga si sobola kulimba. Kubanga kwendi, mazima kwenye miride. Mazima kwenye miride. Omwana abantu bali interested. Abantu banji ba mumbuza. Omwana, nengamba why? Omwana mmureke. Yetuja kumaita baulile. Na yeye ino baka bwazebwe tuzenga tuogeraganya koko. Omwana yamanya ako ebya sanga zaweza atukao. Omwana yabimanya. Nasoka na ntunulira. Ngagala kulya mu amaaso. Teyagala kundi ya mu maaso. Natuka bana empulira bubi botuka obwentuka empulira bubi. Omwana nge yali so attached nyo. Nagamba notuka nokole echo mama. Ngomuganwa nyina future. Ne mugamba munange mbadde nkole echo. Nagamba yee naye bwaba wati bwakoze. Taladde tugenda kola tutya. Bwabanga yeganye ngata akimanyi. Akimanyi bumanya nti ndi mwana we. Naye bwaba nkoze bwati ngenda kola ntya. Ne mugamba all in all kastakiriza. Bibe nabikola ki? Bindeeba. Abantu banvumye. Abantu bayombye abantu bakoze ekine nsazeyo mbiteke bali katonda yali mukola ki no focusinga ku mwana yes ngeza ko njokufuna njaja kunje ku kipufana nkyo mwana omwana we bamala ku kimanya nti obutakanya bunji otuse no gena maulire lokubanja omunonyeze ekika like what was her say on that point ngomzade no mwana Yasiri kaka ni imagine sivida mnyumbe na kubiri. Nga tayagala kuliana mbele? Ngo muita. Nga mwalimu chisenge. Na inga chamu isabubi. Okubanti ba mwe gani. Yes. Nga ate ayogera. Awanku gambe ntia. Achimanyi ye kuva mbuto kale waliwo okusikangana omugwa. Nena agamba nena abantu era nawulira ka audio kasenga. Nagamba ne mugamba tuli bwolo katonda ali kutwanukula ajja kutwanukula byonna byebogera tyoba nti kiyo baki ajja kwanukula ajja kujja tatawo ajja kujja kunonyi but waliwo ekintu kikyansobera omukulu oyo
His shoe mana uwe. Uwe, achimanyi. Nene njina li mbudeko wandenga anyumia muko samu yeyo. Njina zijina mbwe kiliza. But that guy wabayo gela. Ali shuwa njina mwana chino. Uwe. Nene chichi, what could be the problem? Wachi, embeda ili wetu ngabu yeri. Antikati ye problem, ya livude yenga ye na jogela. Naga manti Sophie wakola boti. Wachulila. Kutualiza wamu. Si sobola kuveri. Ema senga na linja kaya kusiba mwana. Senga zila kukubo nengamba emo yu mwana uwo. Yes. Si sobola. Ya chimanyi. Kufuna vlonzi. Nenga chuna chechiri. Kati. Wedutu use kati. Kkooti. Yagambe tulangile mmaulili. Mmaulili. Saja mamu mwenjeza ye kwe saganyo la jika kumu Kkooti. Bitumu na kumiti na mmaulili, what next? Hati kati Kkooti yetu nutubulile chokola. Bwawa ganyo mmaulili. Kkooti ene tusalirao. Kwa gama kasatu, aitiba mmaulili. Bwawa aitidewa mmaulili. Aje, arispondi inge kubanga nomula mzicha yagale nyo. Yecha yagala, yagala tutule, tutese. Tukanye, that's all. Echi nchibere nga chiri okay. Naeze siri na buzivu na mtu wa denogwa. No. Siri na buzivu na mtu. Kwa I thought into walu kutia mutima, wabonizo mwure gano mwiso ubi. Aa, nga mwure gira chiri. Rachi mba mwure gira. Sima. Neda. Tulimuna kutia. Chenja gala chumuchoka. Ala vidiro mwana. Nga wate kidokola. Nga kaba katini katia wekati. Nga umwana achiteke na ntiba na ichina chiva watata wani. Kwa gamba, you want that father love? Yes. Heri umwana. Aha. Sili ya kukwata mtu wala atano waka kande. Na ye, asitukea soka, wana soka kilizente umwana. Wange. Chidia kumusanyo. Ne wafunye, umpilono gumine chitundu. Nga gwalina msao. Hey. Amuga ya maidota mtata umu avu. Sili na msele. Ne wafu, yes. Tambula nezo. Omwana ajja kusanyuka nnyo. Ajja kusanyuka nnyo. Nnyo no ddala. Naye atule, bibaawo buli kimu abantu bayomba, abantu bakola ki. Naye omuntu amala n'okula. Fena twako, naye kinnuma nnyo bambi. Kinnuma. Kansa omuhumuzo omwogera Kkooti. Anange musajjo, mmane omwami simanyi nakumanya. Omwami simanyi. Kansa omuhumuza. Kunsonga zomchala, kunsonga zomchala akum Sophia. Kazo mzala tugamba, nchi ayavayo, nge consent you guarantee citizen, na sarawo awo mchala on justice. Chani so kusinkana kanso. Nyange sebo, chani so kusinkana mwami waso. Amatumuli na manye gogo na? Manye gange nze kanso Martin Muhumuza, sebo. Ndi muna mateka, atendi commissioner for all. Okay. Nsi ya ndia gado kumanya, nchi kanso, ensonga yomchala Sophia akumu ezakre nyongezo mwana ozilabadi otia era otandika dozingira well njagala nnyo okusooka okwebaza waswa kubanga ekyamazima interview gye nasooka okulaba yali iyo nembeera concerned nnyo nenda bamchala Sophia nga akaba nga nyonyola ensonga z'omwana and considering it in the mumateka gange natwala new practice erwani lile dembe lya abachala na abana I got concerned because I have bias in women rights and children's rights so ngam namateka nensala wondi ekimu ku bintu byetulaira nga tutandika omulimu guno kwe kudiza society nensala wondi nga pro bono obuvunanyizibwa bwange mu kudiza society kanji jenwanirira dembe ly'omwana kukitereza obulungi sajja kulwanirira dembe lya Sophia sajja kulwanirira dembe lya Rape sajja kulwanirira dembe lya mwami Bindeeba ndiwo ku dembe lya mwana ebyabwe ebyabakulu gwe focus eri ku mwana focus omwana ayambibwe okay. Akule nga ina belonging kuba musemateeka you have the right to belong. Omwana ina okuba n'amaka aga tata we tata one bwaba mubi ye tata mama one bwaba mubi mwami waso toyinza kera n'ogamba nti nze tata wange kubanga ataina bizimbi byenkana bya mwami Sudiru nze mwami Sudiru tata wange
processes aro umwana ili nacho era za do umwana inobuvunanyizibwa mu mberaze mu busobozi bwe okujjo kulabirira umwana eddembe eryo lye tuzze okulwanirira tetuzze kumenya tuzze kugatta omwana alabirirwe amateeka galagira welfare asome kuba omwana oyo tomanya olwalero muliba journalist yes. Omwana oyo enkya yajja okubeera journalist atalwanirira abaffe okay. Omwana oyo enkya yajja okuba president mm. President wa omulungi mu 70 twinza gamambu ye yasomera mu mbeera yasinga okuba ennungi oba okay. Yava mu maka agasinga okuba amagaga mm. Naye yaweebwa opportunity kati omwana ono tumuyamba afuna opportunity okay. Ng'aweererwa ajjanjabwa mm. Alabirirwa okay. Ebisigadde obusungu bwa Sofia ne Bindeeba bwawe buli ibi byabwe tebitukwatako okay exactly kanso yona joli munange webale kulumirirwa mutimogo webale kubana mutimogo yeah. Alumiriddwa nze kankubulye yonna tugenze tuzunga eno mu Kkooti Sophie baina kyebaagala kino ekiti newe ekiti jangu ye kenyini yavugamu amafuta ge nga omanyi kati sawe na mafuta we gali yakwate motoka ye in fact yalinga di nga 10 kuluno yai twaina challenge mm. Nga ina Kkooti kusawa munana nga ne yange ya sawa mukaga mm. Nga omanye ntebe road ne jam mm. Ne yeye yafubo kuvuge motoka to make sure atukira mu time to make sure yatukira mu time najja ku Kkooti najuoze misango bulungi nnyo Nalinya na agenda. Nayo gwange gwali gwaki ogwo. Okusinga guli ogugwe. Omusasulire. Ogutaliko na sente. Ogwange simu gwa sente wadde necho. Nechikumi nechimu. Mm. Nayo guguli eri gwali ke sente. Yali sose na gamba, Sophie kankubuze kamalo kubuza buze Sophie. Ate munaye bino bikira ate naye munange te yakikola munange. Mami umuza nyona joli. Allah kutere mbaraka mbuli kimu chokola. Kanso muhumuza. Thank you so much. Oloku mati osolo kusitukida mu. No yamba abantu nga banolo mbidilwa. Mubuli chimu ne wazibaza itaga mtu walo gumu. Nebwe guba gumeka nga bayu ya gala kusasula uwa. Yeke njini ya kwata mwasawo. Nateka yosi. Yes. Mutoke na kati step kwetuli. Mbanji madenga mbuza update sezo. Walo Kkooti webe nga temukizo hogera kunsonga. Yemabe nga utubayi chetukizwa kujiogera ko. Katuwa funye authority, kilizibu kundamu kufiogera ku. Ilanga agari yoga gamba, okuvale bada teke misango mu Kkooti, mwami bendi kitimu wangizi, ta respondi nganga. Abada aguma zambilo, nga talabika yo. Emirundi eji, ilai batyo nabanga omukulu ono, yawele duo lukusa, asa mwoni ingire mu maulidi. Ninga lacho mtu wakusa mwoni ingire mu maulidi. Haganyo kuvayo. Mbamu samoni ingida mbaudi na wetu tuuse kare ndo Mwami Mubangizi Benedict be a responsible man at a point Ola mikendo dukidia family yu abantu kumumbela yu na Kakati oje chisi chidola Abana Omwana ayaze yukusomero Omwana ye na muziza yukusomero na ye na kumalusu Mbitekira Kwa ino kubomu kuju kuju Unonyonyo lady mistress, lady master. Walie gombe. Mm. Otambula meza kumeza. Tebama nyo oboli wa blue, oboli wa black, oboli mweru, oboli chi. Meza kumeza. Meza kumeza. Na ye na vawano, nga sichi kiliza nti yenze dala. Mm. Na ye kuoro runako. Mm. Runa tege edha. Yes. Mazima dala Allah akula. I know buyinza. Mm. Tuyimirideo kululwe. Yes. Kufuna blonji. Kubana soka nente kari ebintu by'omwana wange naye ne tudde wali nambuza kakati tudda kuki. Nayo no tunula. Eh, ne mama tudda kuki. Ne ntunula ntai nga sirina wadde. Ne ngamba ne kino kiki. Ne watu atuka ne munange omanyi katukolebwe tuti. Madam Gundi ajja kola bwata ajja clearinga. Mm. Nafuna yo mukyala. Mbambi sima ina kumanya. Ngomu sanzi wa. Ereyo kusomero. Na kutuna kula. Kadine tufu kateba mikuano nyo.
nakutera zukuru nakutera byetagisa kusomera kati yali taliwo na yenga ne bano balesewo be balesewo munange ngabakupanya ngabana yo mwana omwana madam gundi agambye onokola tikale mumulekaite nagenda okulaba kwaliko tebo ya bank slip waliwe obutabo waliwe twabali sivingira kurani waliwe kalaini yao awokona wewe inako zina masoro gata buka netukaitako kuingira emeza ngeno ya musenyu ngeno ya cementi eri ya byuma awe naita one ngamba alhamdulillah rabbil alamin nensoka nentula wali ebali nga sikikiriza ngomwana mwana amazokola ki okuyitawo nebyo na Allah yasinga abachara basinga ku internet kuno abanji ba commenting ne bagamba nafe tuli basingo madha tulabidira abana ba fe bichi so much like what have you learnt in this situation no gamba tufu kino ngeze mu kino obulambo wake situation nene yokuba nti oli single mother tata simulema simulwadde simugenzi mulamba wali oli nembozi nti ina makati akasent what have you learned from this banange ba mama bali eyo ba mama bali singo fena tuli ba singo tulabirira abana ate banji babalabirira naye ekintu kyemmaze okuyiga ate kyemmaze okulaba omusajja ne bwaba mwavu ne bwaba ng'akulula ki ne bwaba mulalu naye nakukwata n'akugamba munnange omwana wange natamwegaana n'amukwata n'agamba tugende wali eri waliwe waffe kyekika oli esenga ono yeyagundi bwati ne bwati n'amundaga omwana ne bwoba ofootya obeera mugumu kati abasinga tuyina abaana basatu tubalabiridde tusobodde okulabirira fine munnange kitiibwa kya mukama tubalabirira naye ekyo kiri different nnyo kugaa ekintu okuba ngaolabirira abaana ngaomanyi gye bava kyanjawulo okuba ngaolabirira omwana omu nga tomanyi gyava tebamukkirizaawaba ekiruma nnyo kiruma ku mutima kinnuma kwegaa gwe ekisinga okuluma si butamuwa fees ayina okumuwa naye tekiruma nnyo next ngo kuluma aino kumuwa butamanya family aino kumuwa omwana omuwala kani imagine omwana omuwala ne tata chaja uwano nyo nyo ne batata benda kuzuba kusobira tebagala bana bawala I don't know abamu something is going wrong walo kitali kitufu ne beni yonacho nache chiri ebintu byo kudda ngo oli kacha ali mu kalieri banange bivemu okay. Happy vem munange ense ekula. Kati mumboze ndo yona yona. Atubyogedde okoze mu statement dragant you still struggling with money. Kati ali mu struggle. Ah kati we kibuzo kinene we kigendo okugira. Ekisoka kya byonna. Buli muntu aitaka mafina. Abantu baga obulambe tebudda mukola ki? Kusigala ki ekimu. Yes. Gwe lwaki mu statement zo mbadde mwahagama nti omwana muzize yo kumalusu. Just imezi ngebili ya mabeganga wakarua kumama fina. Kanchino kanchinyo nyole bulu njinyo. Nagenda wa mami. Yes. Wa mama fina. Tuwa agenda. Nito gire ziganya bulu njinyo. Okay. Nasala wa kumutima guo bulu nji. Mubuombo ifuwe chitalo. Okay. Munange mami namba sente. Aha. Iyampa milionyezu. Done. Tano mukashi. Nakali kagudda ke mitwale ebiri. Nakakudiza. Nakangamba Sofia sendezo zizi no zigudde. Not neye Sofia. Yes. Ye Sofia. Yes. Mane nga kirungi. Anyway. Munange. Bweyampa milioni 5 nangamba Sofia. Sente zino sikuwadde genda kusasula kusomero. Kubanga nebo zali badde kugenda kusasula kusomero. Wallahi zibate zikola ki? Zandi kozeta mbiri wachi zoka. Zali kozeta mwe. Zali zikoze. Nangamba wabula nkuwaddo gendo okolechi. Ofune ntandikwa. Ofune ntandikwa yachi. Ya saluni. Kubanga nalima zo mugamba nti munange byange byachi. Ya saluni. Banange nawulira bulungi nnyo. Era natuuka wano Emma. Natuuka wano bulungi nnyo ni sente zange. Nenzi wa mami kusoka. Mami kenyini nagambe kale. Kusawe netandika okola surveying yange. Nengenda kubayitanga buli wamu wentuuka rent.
baagala emitwalo aga asatu ate baagala myezi mukaaga keka kadendoza kamu emitwalo nga kinaana emyezi mukaaga n'okulootya ku ssente ezo era we nakomawo natambula emirundi egyo esatu ne nkomo n'engamba nedda mami bonna bansabye bakulu bange n'engamba bonna bansabye myezi naye kakati bwe ntola ku ezo ssente dry angenda jigusaachi ebintu ngenda bigusaachi jukiro tademu beautiful gundi weba renting ida walungi awatu walungi hey nenga totademu chi bintu kakati na jantia katuzoka tumulemu katini tukenda kudda ne show nga mchala Sophia tunyonyola nokutulaga sede chi yazikola mama finance ya muwa nze waswa Emmanuel.